wegendereze byokola kubanga ebintu ebyo bye weekola olibako wootuuka ng'osasula byonna ebyo bye weekoledde maama wegendereze byokola kubanga ebintu ebyo bye weekola olibako wootuuka ng'osasula byonna ebyo bye weekoledde ojooza abantu n'obavuma nga totidde yadde tosekanga Katonda asasula kyewasimba ky'olindirira okukungula oluusi osukka n'oyitawo w'olina okukoma ggwe tosekanga Katonda asasula kyewasimba ky'olindirira okukungula ngambye wegendereze byokola kubanga ebintu ebyo bye weekola olibako wootuuka ng'osasula byonna ebyo bye weekoledde ngambye wegendereze byokola kubanga ebintu ebyo bye weekola olibako wootuuka ng'osasula byonna ebyo bye weekoledde musajja olumba nga totidde nti gw'olumba yani tosekanga Katonda asasula kyewasimba ky'olindirira okukungula kati gw'oyomba olw'okuba nga bakubuuliridde tosekanga Katonda asasula kyewasimba ky'olindirira okukungula kale nno wegendereze byokola kubanga ebintu ebyo bye weekola olibako wootuuka ng'osasula byonna ebyo bye weekoledde ngambye wegendereze ebyokola kubanga ebintu ebyo bye weekola olibako wootuuka ng'osasula byonna ebyo bye weekoledde Nambooze wamumala ne Lukwago wamumala bwaddagwe tosekanga Katonda asasula kyewasimba ky'olindirira okukungula musajja olumba nga totidde bijja kukivaamu tosekanga Katonda asasula kyewasimba ky'olindirira okukungula kale nno wegendereze byokola kubanga ebintu ebyo bye weekola olibako wootuuka ng'osasula byonna ebyo bye weekoledde bambi wegendereze byokola kubanga ebintu ebyo bye weekola olibako wootuuka ng'osasula byonna ebyo bye weekoledde tubaliriza kintu kya Bizonto eky'olwaleero nga kino kya mwami Mawo Mawu luno lutalo Bizonto versus Mawu gunagwa guno tuwagirwa banafu abakatagira property consultants bakugamba basangibwa walusubi ku Lejinja gendayo balina ebyapa ebirungi oyagala plot ettaka lyabwe eddungi nnyo oyagala kola faamu gwetuukayo bagambe banenjala ettaka lya faamu bajja kulikuwa ate ku kibanja mpola oyagala nnyumba ewedde gendayo bagikuwe oyagala ki oyagala motoka mpya oba nkadde gwe gendayo otesina abakatagira property consultants munange basangibwa walusubi ku Lejinja gwe wagambe na Mawojolo goti tuukayo ate tubanje ne banafu aba brand shoppers bano bali kabalagala wali opposite American Embassy balina engoye z'abaana oligire ziri ku mutindo oyagala nnyingi oba oyagala lumu kwegende balikuwe Gomesi gw'omukyala genda bagikuwe nkugambye njogere kindeke ky'engato z'abaserebu gendayo bagenda kubanga bazikuwa basangibwa nkugambye wali eri ku American Embassy opposite yo brand shoppers kyekizimbe kale nno kano tukastandise nga bwetwabasuubiza naye nga kawaka kano kasanga ku mukutu gwaffe ogwa YouTube oguyitibwa New Bizonto nga ne Facebook page etibwa New Bizonto gendayo tojja kwejjusa lutalo Mawo versus Bizonto tukatandise Bizonto Yanga Zonto omuganda agamba kiseruka mama yute bakwata kulirye ngatandika oworoma era omuganda y'omu yatera olugero lwe enjogezi etuuka nnyinimu ku muze era enjogera endala lugamba nti nno asirise teyejjusa ate nga ntuufu ne kyenkola bannange saagala bakinkole ate era kyosiga era kyokungula emboozi eriwo mu ggwanga Uganda olutalo lwa Bizonto Bizonto comedy ne mwami Mawo Robert Mawo DP president mukwano gwaffe wano omuvumi wa gavumenti olwatu ddala awo olwatuuse nga mwami Mawo agenda ku poliisi kuwaaba musango ng'awaabira Bizonto mu bimutiisatiisa byagala kumutta bimulumba okukamala byakola akatambi nga kalimu obubaka obumutyoboola nga Mawo bw'agamba kituufu amazima akatambi twakalabye Mawu nga kalungi nnyo kabaddemu obubaka obutegeke obulungi yadde ng'erinnya lyabadde Mawu ako kabadde kakodyo kamuwandiise ono naye ng'obubaka bwabadde bubwo y'ensonga lwaki era gwe wasituse n'ogenda okuloopa olw'obubaka buli bwe watunuddemu mu katambi kaneeno kakukutteko nnyo ng'ebirimu byonna byekuusiza ddala ndowooza ku byokola kubanga twebuuzizza ti mu Uganda yonna ku bantu bonna abali mu ggwanga lino lwaki era ggwe wavuddeyo okwogera kino nga kiraga nti wakirabye bulungi nti omuwandiisi ono akukuumye Mawu gwe alaba vidiyo eno tusaba okkirize kunnyonnyoleko ku Mawu libeliyoni mu 19 eyo mu 52 mu ggwanga lya Kenya wagwayo obuzibu ng'abafuzi b'amatwale tugamba abazungu baagala kunyaga ettaka ly'e Kenya eryo eryasanga nga teririiko bantu ettaka lino eno lye baali batwala lyali lyabalunzi naddala bamasayi saako bannandi saako abacukuyu era baali balikuuma limereko omuddo
gwe balundirako ente bakomewo balunde. kati abazungu Bo kye bakola bekolamu omulimu balibbe bulungi wano bannakenya okulima masayi saako n'abalala ne basaawo akediimo ke bawa erinnya nti mawumawu kediimo kyali mu bufunze era nga kiggwayo nti muzungu ayende bulaaya mu Afrika apata ihulu nga kivunulwa nti omuzungu addeyo e Bulaaya ate omufirika afune obwetwaze bwe ago ge makulu ddala g'ekigambo mawumawu bizonto binnaffe kye byakozesezza akediimo kano kaali k'amaanyi nnyo era kaleka bangi nga battiddwa era n'abalala ku bo bafuuka basenze ate mu nsi yaabwe baabula we batuula era omu ku bakiifu abaali ab'amaanyi ekifu koyinange eyakozesa ekifuba okusimba emmwanyi yakwatibwa bubi nnyo era akediimo akamawumawu kano kaali k'amaanyi nnyo bangi baakafiiramu n'okutuusa leero mu ggwanga lya Kenya bw'oyogera ku mawumawu bakyamujjukira nnyo era n'omuwandiisi ono eyawandiise ku mawumawu naye ajjukira kiri eri ekyali mu Kenya kati eyo tuveeyo kati tukomyewo wano kati saabazonto okuwandiika bw'ati kaabadde kakodyo bw'oba weetegereza era mu mateeka ayinza okuba oba seefu obutaba seefu byonna bisoboka byonna tuveeyo tudde ku mulamwa sooka weebuuze ky'omuwandiisi ono ku bintu byonna byalaba mu ggwanga lwaki yasazeewo kuwandiika ku ggwe ono w'amawulire awandiika kyalaba kigenda mu maaso kyawandiikako naye ate era munnakatemba azannya kyalabako era bwe yatunudde n'alaba nga gwaliko kwe kukwata peeni n'atuma ababaali aleete olupapula bakole ku mawumawu kale tukkirize ffenna nti yegwe mawumawu bwe baayogeddeko mu katandika n'eno tuula wansi weebuuze lwaki boogera ku ggwe oli muntu mukulu tukuwa nnyo ekitiibwa olina looya mulamba omutendeke ddala oli politiciani DP pulezidenti mulamba kyandibadde kirungi ne weewa ekitiibwa singa oba okizudde nti tokyewa bulungi buli lw'oyogera ennyo oyogera ebiyitira olabika wayitidde n'osukka layiniyo uganda gy'olaba erimu ebibiina bingi okuli UPC saako FDC okuli jema pulasi nuupu buli kibiina wano kirina olukiiko okugeza omwogezi waakyo omuwandiisi waakyo n'abalala bangi olukiiko lulamba olukiiko ddala ddala olukiiko lulamba naye kati ggwe wafuuka mwogezi yeggwe sipiika yegwe muwandiisi bwe kiba nga kituufu nga mu katambi kano boogera ku ggwe minisita mawumawu okugenda owaaba nti nno bakutiisatiisa simanyi baagala kutta olaba bikwatagana oli munnamateeka owa ddala ddala twagala otulage nga towaayiriza nti bizonto bino byazizza guneeno ennyingo bweti mu ssemateeka waffe evunaana bano mu kawaayiro kati ekyo bwe kigaana nuuna kuvuba aba leka bakugambeko bakugolola ettumba leka kulaga lyanyi toli wa kitalo nnyo bano boyagala basibe jjukira nti baganda bo bambikakkana ssebo beera muntu mulungi ekituufu mawu yavudde mu mbeera